Nga bulijjo tusinzira ku Uganda Life Sala kubanga tuwuliziganya mukola bulungi nnyo mbatumirako ne mbabuuzaako anaato ngoshera tinyongera okutumira ne special way n'omukulu Patrick okuva Westlands e Kenya nkubuuzizaako zaako ne Rose Ganyaso okuva e Canada. How you doing sister? Kasubire muli bulungi mwenna. Olunaku lweggulo twabalazeeko ku bifaanani by'omuwala video n'ebifaanani byatambulijja ku social media okwo ne ku page ya Calvin mwabirabye omuwala eyabadde anyweyosebwa amaziga gapaadi. Nituba buzi gwa mboku inbox nga nabichi chilo nyiti abantu baso udomili kukonaizinga and some information came on board ebiraga omwano yaani nebi mkwa take bitu ntono chazu uliduwa okusiza kukenda funye nga gamu nagajie kumukutu ewa Calvin na wala biki ongido kuranga tufuna kwa information okongido kulambika yaani o ya wuna wuna mayembele kutuko kubanga anyoma ziga padi omwano mwono nagambi kukwanga muna Kenya si muna Uganda na ye muna Kenya abadabela mu Uganda agambi kukwanga ya kukusiwa yakukusibwa mu group omwali abantu 11 nga kulika abasiraliyoni bana kwalika abasiraliyoni bana anomuna Kenya omu abasigadde bali bana Uganda era abantu walibwa e Baghdad Iraka okola bwe batukanye bali batuuse ewa boss we batukira atigambibwa ndi boss oyo mwalo yali mumbera nga simu lambulungi nga tebajja mugula abantu banawaga mukoma abantu ndi babutundibwa okusaba kubitwa holiday ne bitwa kegeteko batu ni bamanye mbere liwo sine twende ino ina kuzino weri basu tuni kwa bagende bakole emirimu owestegera bwe batuke iyo abali batwaliwa kawala kali akali mu mbere ya byongo yongo kalode rwande bosi kugama tia kana ngeje kala kalode rwande yakalika bayizo utaketa ganyu kajja tubera onako bosi na kizganya yasiga zaka wala ako ebu kubisinga okunde obisamu abade mu story no kigali wati yonebe bimukole bwako tali makaga muntu eyandi batenga liso center oba office eba kuma kuma ngawe mwina office za Saudi ngawe mwina office za Oman ndo wala wala office yandi balenge bakuma kuma enterprise ya watu walokuba jeno leba tekeri ku liso office ebe wai mukolera ko amazi gemala baga padi ganywa kigambi baganyura ku office amazi gemala bye bulisi mwe chali chimwisi bako eja so tumala mu amanyi fena how can someone take amazi agali mu padi can you just imagine mugana wange so mutufu nange na udenga mutufu na ikabye pende nako omwalo yo muna Kenya niyo muna Uganda so bali Saudi saw bali Iraq e Baghdad je bakolele mini mujaba I know some people were staying in Baghdad there manyo galinga bana bawera ko abakolele mini mujaba nenge ngeje batukayo boli no nyeza kutegereke ka Uganda sit buli gwanga tuna nalyo bilateral agreements tukoleza mawanga agreements zineza mawanga na nokola nti eggwanga gundi lyakuleze ne gundi abantu okubanga batambula nga East African Community nti e Kenya osobola okuyingira ngoyina ndaga muntu yokka nodda e Saudi bakimanyi nti bannayuganda bava ne bagenda bakola ki ne bakola kati ezi ezimu tetuna ndaga muntu ndagaano nazo ez'ebyemirimu kati abantu bagendayo at their own risk toge ogendo nga ne gavumenti temanyi nabikwatako tebalina kikututeyo okitegeera that's one of the biggest problems we are facing kati abantu bagenda gye bagenza okukolera emirimu obeerawo ng'oli okululu obeera nga teri akumanyi teri akuvunaanyizibwako kyonna ekikutuusirwako obeera mu teritori zaabwe tebeebeera nga ogandi ndi wano Kenya oba ndi Saudi nti munaye gavumenti ejja kuresponya kubanga abakozi ye basindikayo ye sayininga nti bane bano bagenze oba kitegeera kati agreement says ezikkiriza abakozi okukola mu nsi ez'enjawulo ezimu tetubirina ezimu tulina kati mwe tulina endagaano ebiseera ebisinga kyonna ekikukolebwako gavumenti efuna maka fanso nyina ndale yeri timune bana bana Uganda abantu bezo tukolera lwaki mbayisa muti atense ezimu gyetalina they don't know bakola bye babagadde kubanga oli okululuwo oba okitegeera now that is the situation eri ku bantu kubamu ku bantu nga bano obafuna naye my appeal goes back to the government appeal yange genda kwaba abantu ekisooka appeal yange jagenda eri abantu mu abaana bagenda okukola before even appeal the government ne companies batuwala gwe ng'omuntu lwaki wandigenze mu kampani gy'otakakasa oba munfuna ekyo ntyokutwala abantu obwe tukivumirira tukyagala nnyo fenna nange ekinsanyusa because abantu mwe batugyeko wano abawala kufumitirizamu abana emitwalo 10 abo abawala bali mu kolo bwakadamu oba bakola emirimu gye bakola egyo muwanga ako singa bali wano singa kabozi bakatunda misana singa betunda nkugulira amazima okitegeera because oba bali bane wano mubafiirako bali batebaina kyebakola kikyebali abana kugenda okulinnya okuva n'okugenda abalemereddwa ng'ebintu bikoze eki biganye nagakangena embeera eyo oba kitegeera ne gavumenti tuba tugiwuuddeko kubanga babeera nga tulinda abantu emitwalo 10 tebaina kyakukola then it goes back to the government expenditure yabiinebira n'emize gyeyongera naye babafulumya kituyambako abeera nga afuna sente ze nabagamba sente z'abo abaana mitwalo 8 oba 9
Sila bidida abantu kama kumi ya satu wa satu. Ogele kula nga ulimuana alieyo. Alikemi toji abantu kumi. Abamuli yako senti. Kufa kubaza bebe. Kutuwa kubaza bebayo. Nefa kukuna na business. Hawa kuzama mpoloti. Tutuba funamu senti. Chita kigizanti. O standing up ground. Tuimida wamu na mwe. Reason being it. You are our partners in business. Pudugobe nangu li Saudi okola ngotepe nkete. Chimpe sanyo. Why? Because at the end of the day, kina mga maema mpapuloti. Mbanzi funyi. Newe kufuna kwa mutano wange, newe kufuna kwa mkago wange, newe kufuna kwa usatu. Mbanzi funyi. That is money. Kati, abantu bantu, that's why we always stand with them to make sure that bafuna grounds and nuji kwa wako lida. So that tusigala fengaba na Uganda. Aba sigala deno tukwali yako sete. Indirectly. Because wame no uluji, business nye zikino tambla, nga uli. That's one. Now, aba sigala deno wa family members, abafuna school fees, abali akamele. Edo karatini ya tuba demu Uganda wange. Omuza dabata ino omwana le Saudi, omwani Jordan garibu luji. Ya sodo kusurvivinga. Zembe na mupake msele besinga. Na ya abantu bali kutera wali. Ugono kwa tunuliloba, kutunulila abantu makubili makubantu makumi ya sato kutu kako. Abali kutera. Bantu makumi ya bili mwaba. Baina aba na Saudi Jordan wa. Babu eza ya kasente metuwala bili. Kakubezeo, kumineta nji kubezeo. Wachita gira. Bako zomuli labuli mtuwala ina connection ya welu. Ya wanda surviving uluji. Because you want a business, that is a kurachi, zagua, obonfuna. Kati, abana wano, that's why tugeza kubagamati, tuwa nalilia, bow it away, because they're very important to the country. Kati, gomwana asina gina government, wefe go, tumala government tuku gamati kundi, nikutuwa ito yogeda, tosi ula yewo, tokolaboti, no. Company is registered, no nya company licensed, gende wali company licensed obulungi. Ngane kusolo bajima nyiki yo company tuwa labane chane chi ne guro si genda kukuna niwa gandhi gundi waliba tuwa owe shi genda waga niwa gandhi tugenda niwa gandhi wakono mgo gamba kuna mna gandhi ugana tu gamba umutu nga kubula mbo wakula chibu wali mkulu sikinga wosadakayo owe shi genda so kati then government ya fe tetutuwa kubwa na maji na kusobo ziku kuruwani sachi yitu chino wa kuruwani ila debeli ya batu bana yuganda bana fe nga mwinga government te mufudeyo government mwemtutuwala tuwa gala nyume government ya fe ya tuwa kiliza mne protection ya fesoka eva mumu yo a custodians. Mumu no kutelawe mbeida. Mumu no kutuwa gerida. Mumu no kutuwa presentinga. Government ya Uganda weyo gerida. Omu Saudi ya jakulida. Museveni ya ugende. Government ya Uganda weyo gerida. Omu ilaka jakulida. Ebyo mbuli ya vile Oman. Sima nyanga wale vita itagenda uluji. Singa government ya teka mkono mwoman. They can sit and talk. Nchipanda mwe ilama atu wange mduwale sato. Bakolida. Luacha ba isaboti. Baja kutuwa uliza. So, haba kuna kwecho, Ministry of Labor, Gender, External Affairs, banae, mkwateze wamu. Banabana, nabagamba si ingaba le melu kukuna ni vada wano. Tujia kuchifunga, tujiza munda. You know what it means, inga wane ndoro kuimba kumiyeo, business is gone. Obo chitegira. Obo kenda kutawolo, kala wana magino kwetu unda. So, nze wa Sue Manuel.